Obakama ngo busembayo njagalo kuweleza bayimbi banaffe mwena gye muri. Sawa zino tuli mukuzika switch peps. Atenda mujibi. Bamu sebusi. Juzi pali tuzika zimi waini. Bamu tausi. Mwe bayimbi mwe abali mu Uganda. Temwe fula temula bachigena maso. Kwa bayimbi. Katona tiatua vino vitone, kunyumirwa kunyumirwa na kunyome nga kutamira. Waliwe songa lachi ya fonga kwa mtu wa malala. Okuba mundani kwa. Newe tuwa vena nga kumigole jama kawaka. Nga wama o, echita telende. Nga wabogo gira na watongo. Awa dongo neba tamiru hiva. Haa, zama sajeri. Yama tebe mungi. Na yamu sajona, tuisa mubi. Neba isa wabu waka. Ndikumulembe kwa mingi, abasajja angaba Byron Kawadwa, abasajja angaba Christopher Sebaduka, abasajja angaba Phile Rutaya. Bachi janizibwa, abamu ni baba wangangu kani baba mu Uganda, kubanga bae mili ya kumazima. Kwa ina wa imbi wa mirundi ebiri. Bwana wana wa ine vitone, ebi imba. Nesa wazino tujukira ba Phile Rutaya, ba Sebaduka, abalateluwa jukira kubanga ba mba inira kumazima, neba inira kweza nsonge ziyamba mantu abalala, abalala, neba gala kwe kusaboka. As an artist, you have the chance to live forever or to live only during your lifetime. Oino mukisa, gogu jukirwa, ngo mtu wa inira kwebe vitufu, owa ngoyo ya tundu moyo gwe. Olunaku lwa leero nze ndi muyimbi omu ku bayimbi abasinza okumanyikibwa mu ggwanga naye sikkirizibwa kukola mulimu gwange newankubadde amateeka gampa eddembe okukola omulimu gwange sisobola kyanaku nti omwogezi wa poliisi avaayo bulungi nnyo ng'anyumya emito gibye najja n'ayogera ebintu ebyokwewusa mu maaso ga ttivi y'eggwanga n'alimba mu maaso ga ttivi y'eggwanga Nagamba tebalina ba busirikale bamala kukuma bikulu byaffe tebakwale twatesabe kikulu ekera nosanga nga bayiyeyo abasirikale abakubisamu emirundi kikumi kwabo tetwetaaga ekyo nga kiyinga ekitamala n'omukulembeze w'eggwanga n'abaayo kwe tuki understanding ati emyaka gimuubidde akaweroso Omukulembeze w'eggwanga bwakwiya mu byabayogera tuba tuki understanding naye mmwe baganda bange mukyali bavubuka bato ngaffe tukyali ku nsi kuno okumala ebbanga ddene nnyo so njagala mubeere sure nti kye musika muyina okikungula amazima ga Katonda wano ku nsi wano si muggulu so mmwe bayimbi banaffe abali eyo ensi ebatunulidde nga mubunidde nga mubunidde olwe wakati mu mbeera ba artisti bannammwe gye bayitamu olwaleero nga musirise okitegeera naye njagala okubagamba nti oluvannyuma lwa byonna katuli mu kuziika swipetisi leeta tugenda mwerabira naye nammwe njagala mujjukire nti muyina omulimu basebwe ne bannyabo muyina obuvunaanyizibwa mwenga mmwe okozesa talanta ezo okwogera amazima kubanga talanta ezo mwe munaazikozesa okuyambako abo abanyingirizibwa bannammwe bajja kubaawo essaawa ey'okugisasula twandyogedde ebigambo bitono ku muganda wa ffundo ne tumuyimbira buyimbizi buyimba naye nga muganda waffe eyabuddewo bagambye ekigulo gwe mukisa gwokka okwogera ebyo ebituli ku mutima n'okwogera ebyo sweet peps bye yandyagadde okwogera sweet peps bamusebusi era kibeera kyabulya z'amaanyi ekyo ne tutakyogera njagala buli omu ave wano ng'amanyi ekyaviiriddeko sweet peps okufa kubanga oluvannyuma lwa byonna fenna tuli wakati mu kufa naye njagala obasuubiza
kya mazima ga katonda muguru buli chikolobero echikoleba ku bantu techigenda genda ngate chibonerezedwa obadi obadi yakara kwa guru matunzo kusansira kwange eri family ya Silpets bazadde bafe bonange pe wetu wetubira mosi kwe bazaka tonda Silpets wachiri yasobodde okukiikirira kyakkiririzaamu waliyo basita bangi bemuwagidde naye nga tasobola yadde okukiikirira ekyo mmwe abamuwagidde ekimulu ekibaluma so njagala okuwa muganda waffe Silpets ekitiibwa Silpets womola mirembe bufala bwakuse naye tekusobola kutumalawo era namwe abali wano namwe abali wano okujukira Silpets temusa mukono mugende masonga mulwanyira eggwanga lyammwe tekikwetagisa kubeera politisiani okumanya nti batufuga bubi tekikwetagisa kubeera politisiani okumanya nti batufula baddu mu nsi yaffe tekikwetagisa kubeera politisiani okumanya nti okutumubunya abantu kikyamu sawa zino abaana be bakerere bali mukwerwanako sawa zino abakozi be baseka bali mukwerwanako abaana bammwe mubamanyi abamu beeyiiza mu kibuga kubanga emirimu gyabula naye ne bagenda ne bayola emitwalo n'emitwalo gy'amasimu ne bagitwala nekoko okunyigirizibwa mwagala tusigale nga tusirise so wakati mu kubafunga abasebe ne bannyabo mutwale obuvunaanyizibwa mukebere enkalala z'abalonzi mufune endaga muntu tetuli bamenyi b'amateeka tukkiriza ennyo okukuuma amateeka tobala bamusebeni atutya kubaye mumenyi w'amateeka okutuusa bukulembeze bwaffe tetugenda kukolanga museveni bwe yakola kubaye yagenda mu nsiko ne batta abannayuganda half a million emitwalo 25 tetwagala kutta muntu yenna wadde bo batutta tetwagala kutuuka kulembeyo mpozi nga basusseewo so basebene bannyabo musigale nga muli bantu balamu musigale nga mwagala ensi yammwe musigale nga mukuuma amateeka musigale nga temuli batiitiizi musigale nga mwebereramu musigale nga mwewandiisa lazima nga byonna biwedde mu 2021 tugenda kwambala engoye so era muganda wange Silpets kula baganda baffe bonna bwe batumukunyiza bwe bajja mulamu b'ensi eno ne kula mmwe baganda baffe mwenna abali wano njagala okumaliriza kula muganda wange Silpets nga muwa ekitiibwa nga ŋŋamba nti Uyambale, uyambale, uyambale.